omuntu ng'olina obumanyirivu teri kintu kiyinza kukulema kukola ng'osazeewo nga kiri mu levo yo. Bw'oba ofuna akakadde toyinza kulemera kukula poloti ya miliyoni 7, miliyoni 8 ng'owulira ogyagala. Bw'oba ofuna akakadde kamu toyinza kulemera kuzimba nnyumba luumu 2, luumu 3 ng'owulira ozaagala. Bw'oba ofuna akakadde kamu kitundu toyinza kulemera kugula poloti mu kifo kyonna ky'oyagala ekya levo yo. Kubanga kitegeeza ojja kusobola okugula poloti ya miliyoni 8, miliyoni 10 bw'obanga oli mumalirivu. Naye obuzibu obuva nti tetuli bamalirivu, bino byonna ebintu tubyagala naye tetukkiriza kusonda, tubyagala ne tetukkiriza kutuwabula, tubyagala ne twagala biwedde. Twagala nnyo okulaba ennyumba eziwedde, twagala nnyo okulaba poloti eziwedde, estates bwe ziba ziweddewo ng'oba waliwo gye batunda ne ziggwawo ng'olw'okutandika okulamuza. Mpozi egindi bwali otundayo ssente mmeka wamala kuggwawo n'olyoka olamuza? Naye ate oba nga baakateekawo temugula, mukwano gwange yonna gy'oli omutima gwo gusibe. Bw'oba owulira nti oyagala kugula poloti teri ayinza kukulemesa, okucakala kko cakala, naye ate mu mutima gwo kiteekemu nti ncakala naye najja kukolerera poloti, kiteekemu nti ncakala naye najja kuzimba. Tuva mu famiri za njawulo, gw'oyinza okuba munnange nga omuntu gw'oli naye talina kigendererwa ku kyeyo. Tulina bangi nga ye ekigendererwa ku kyeyo takirina, nga ye ajja kubeera eno ne bw'abeerayo emyaka emeka teri agenda muga nti sindika akakadde, sente ze nga bw'azeekolera bw'azirya, nga ne biba bimukuttemu ajja kukubira abeeka bamusindikire. Kati gw'oba ofuna omukwano ku muntu bw'ati naawe eyajja okukolerera atalina yadde akapoloti, naawe eyajja okukola nga waliko abantu eka bapangisa, naawe eyajja okukola ng'olina omwana tasoma, wetadde ku muntu bw'ati onoovaayo ddi? Onoovaayo ddi? Manya ekyakujjeeka okujja ku kyeyo. Gusiba omutima gwo ogambe nti nkyakala ntambula n'ono naye nina okwegulira poloti, ntambula n'ono naye nina okwekolera bizinensi, sente zange ziyina ekipimo kw'enkoma. Bwe mba nja kusaasaanya 2,000 omwezi oba 3,000 omwezi kwenja okukoma, ne bwe tunaagenda mu kifo ekifaanana kitya, ne bwanampita tugende wano kasamba nga sirina sente nja mugamba sirina, ne si buli we bakuyita nti olina okugendawo. Toyina gw'osanyusa, essanyu lyo liyika ng'omaze opulaaninga obulungi. Abasinga mwavaayo nga mumanyi obulamu obuliyo. Ebintu si byangu, si byangu. Abantu bakaaba baagala kujja ku kyeyo, ng'oli ku kyeyo, oli mu kuzannyira ku kyeyo. Pulaaninga bulungi.